Abawagizi ba ttiimu eya Ssingo batandise okwewera nga bagenda okudda mu biwundu bye batuusako ttiimu ya Buddu bwe baali bazanya omupiira ogw'akamalizo gwe basembayo kuzanya mu kisaawe ky'e Namboole. Netondera Katikkiro Charles Peter Mayiga n'omumyuka wa pulezidenti mbetondera bannabuddu bannaye munatusonyiwa okuba nti tugenda kuddamu tubaswaze tubakwate mu biwundu. Ssingo mwena bana Kiganda Kyakatebe Nsozinga Kakungube Kigalamba Kasanda Gambwa Kiboga mwena mukungane kunakwolo ngabiri mu musanvu naki bano batutegeezezza nga bamaze okugula ebyuma bye bagenda okukozesa okulaba nga bajja ttiimu ya Buddu ku mulamwa awamu n'okwongera amaanyi mu bazannyi baabwe nga batimpula ttiimu y'essaza ly'e Buddu. Era nsuubira ekikopo okutuuka ewammwe kibatwalira kilometers 12 ate nze kintwalira eddakiika 45 nga ndi Ssingo. Era mbategeeza mu butuufu luli mwafuna kitini ate ku luno twetegese enkola mpya enkuba mpya ebyuma weebiri era nze mbalagirira Ssingo bwekatali kirya ebizaala empanga mbagamba Buddu mujenga mwesibye bbiri mwenna gye muli mbakoboola mujje tutuuzeeko Buddu mulamba mu maaso g'abeene tubaswaze tuve mu mulundi ogwokubiri omutima naki. Bano bagamba nti nga ttiimu yaabwe eri mu kutendekebwa n'abawagizi nabo batandise okwegezaamu ku ngeri ki gye bagenda okukubamu ebyuma bino ebiggya bye bakumala okugula. Ssingo ndi muko mpasa buwasa naye kati bagamba erwanira obuko ekuka ejjembe. Duli twabakomerera 5 bwerere nga tebakutteeyo kwolwo tebajja leero ku luno njagala tubakalakate ezisinga mu 5. Omu ku basuubuzi abasangibwa mu kitundu ekyo ataddewo n'emmotoka ey'obwereere ng'eno yakusaabaza abawagizi okubawunga abajulizi nga baddamu okukola kye bakola mu mwaka ogw'2016. Kuva mu magombolola ag'e Nalutuntu, Nyanzi, Kiganda ne Manyogaseka njafuba olaba nti tufunayo obuyambi bwe tuwayo okuyambako ku ntambula bwe tunaba tusobodde era nga abana batafunye mu kisoogo oba kufuna ku ezo ntambula olunamu tubuweddeewo ne tusigale nga tuwagira buli omu waali wagira nawe oba togenze eri nga tosobodde genda wagirire ewaka obuwagizi tujja bufuna amanyi. Ateyo ttiimu y'essaza ly'e Buddu olunaku olwaleero lwe basabiddwa mu ekeleziya y'ekitovu ng'olunaku olw'enkya lwe bagenda obbisuulamu engato okulaba nga boolekera ekibuga eky'e Kampala. Andrew Kigundo.